kaba issuinze enamba plates kati empyo kubanga zitandikira ddala okubanga zikola officially. Naye tubadde tulina ffe ebibuuzo ebyaffe. Kiyinza wabikanga ekyokusaaga naye enamba vali y'emmotoka essaawa zino mu Uganda erinnya ku nnamba. Nnyinza obutavuga kanamba olomba nvuzi. Era abantu abasinga batera okwebu. Kika ky'emmotoka kye kisooka kanamba ne kaddako. Kika ky'emmotoka n'akanamba naye era waliwo akanamba olumu naddala kuba bulooka abo bwe kaagala okuwaganya. Oba ontegeera. Era abantu abamu abateranga okwegumya nga bagamba eyo giraba wadde eri ku UAB nayo omutima mulamu ekiddako kuba kuseka. Kakati ekibuuzo enamba zino we zijja zonna ffena ffena nga tulina kuddamu kufuna nnamba mpya. Ab'ebibanda waliwo ab'ebibanda ebyempya n'ab'enkadde. Business kigirekawa. Kyebadde kubanga oli badde basinziira kuyinga olaga assignment ne kati n'emmotoka gye nkuwa eri ku A. Nayo n'ogibuyanga eri ku A. Kubanga erimu ennamba kituwa ekirowoozo nti nno ebbanga liyinza oba lyemaze nga tetambula nnyo. Oba ontegeera. Mileage. Kati mileage. Kubanga ate wano mileage tukifaako katono. Ya. Naddala muntu agenze mu kibanda wano ndaba ezirimu. Kati ennamba yekusindika okumanyako ka mileage. Ya. Kubanga wano katulina abatunda UZD n'abatunda UZD. Ne yuzidi. Ne yuzidi. Diposha ali kusala marodi ya wasura. Okay. Tuagala tumanye chintu bachi tegeddeko. Nga bavali wingi moto kakati sawa zino singa chijanga wakati moto kazuna zina bako na ambezo. Bagenda kutanika kutunulida chi. Okay. Kubanga wadibali zete kafina tugenda kudamufuna namba ampia. Kakati bagenda kwa uletie yomutimo omulamu. Ne oguli aine chikiri kwefu ya wana ngo mutima gwa aluteza ne nga aluteza etunula nkoyi kale duwa shwabali ready abantu boja ready aninyumiza abuna abakulu abo ngo obudde ku chali tunzibe moto kaba tubulire business ereka wetu ikisireka wa business na dada ku mali ya ready ensubule kubanga tusazi no sanga UBR nga ya bei tutsitusa jifuna mu UB tutsa jifuna mu UBP tutsa jifusi FC bei ya UBN si bei ya UBN kati yao divorce jali echo kubiri ga divorce bajja kakati tubanateka wo sale bajja muteka babade balonchinga sine zibadde ko bade bali bagezesa bugezesa Zibade ku trial. Zari demo cards, demo number, plates. Yes. Nenga initiative nungi nyo, bumenyi bwa amateeka. Bane namba ezo, nina kye nalaba ko nali banaliwa. Si wanji nono gye mbadde. N'obwongo buganya okunsuula ewatuufu. N'oli nangamba nti kati eno ewaffe obungi bw'ennamba bwe busalawo level. Obungi bw'ennamba? Ennamba kati namba plate ebaako ennamba nnyingi. Nangamba nti kati bw'olabanga eno erina ennamba nnya oyo manya we eri mu bagagga. Okay, eri gye wali. Nangamba nti kati obungi bw'ennamba bwe kw'omanyira ani nali kubanga bo ekyenjawulo kyabwe nti emmotoka ezisinga eziri ku kkubo ng'olese buno obutono bwa taxi bwe tutambuliramu obwalayise abangali bwe bavuga. Naye endala zonna mmotoka ziba z'amaanyi. Okay. Kati arebos kati ngamanya tebote gali ku motoka gali mu namba. Nti wolaba gundi wezibe irantu. Ngana fetu ak personalized. Divorce. Okay, buterevu ku telefina ya formulunja atulaba consultant was zebulunji nakulu akutano wiki tujimalako. Tujiwumba umba kugwa mna Uganda kedo kola tukwebazo kubanga okede. Na kuruwa lero tutunulide ensonga ya namba plate sempia. Government zi havai na gandiga baziga yuwa kumbiduke vya nja ulo boda boda. Nemoto kezabu. Nemoto keza government zi njiza atansu wanga zifuna namba plate. Wetuwa gerira abatunda emoto kazino. Echevu ziwa abakolo mulimu guno go kutunda emoto kazino. Zijira kwe nambe zi nja ulo. Akanamba ula kanamba kafurumie guro. UBR afumye UBC yebaddeko mukasera nga kanonga tuchu muntekateka okuchusa namba plates zino olwo ntekateka government jalese kireka abale abakola guno omulimu wano wendi ndikusula motors atugaba tunyumyamu nabatunda moto kazino
batubulire mulimu guno gusigadde wa nadala emteka teke negenda bali kawa mukasira kanto ate wasuzotya yendi se wasuzira utere terefai na manyaga fe magalo robert ukula mulimu chikoni ndi mutonzi wa moto kano kusula motors wano kusula motors yes sir wowo akasira kano government yafude negamba nti namba za digito zikumanga zikuzigenda manga zifuruma by January buli motoka ya furumeda inokubanga efumye enamba ya digito tutunulira bondi zino mwina emotoke zilike namba zaitako mwina na emotoke mpya kino kibalekawa abakola mulimu guno sina kitegera nyo lwansonge mu babiri government yakirese oba yakipanze etya oba kina aswate kisobokerwa nsonga ngemotoke kade tulina nyingi Uganda yonna wabula government simanchi che yatunulide esaawa zino bw'okitunuula zisula moto kampani tulina emotoka nyingi tosobola kuvayo n'ogamba nti zonna tusobola ziteekako ennamba ezo empya wabula tuba tusaba gavumenti kyetusaba etwongerere mu maaso kuzirya emotoka ennamba zino ezinnamba endala ezijja nga zino eziva emumbaasa tuteekeko ennamba empya ng'ezo naye kati nga zinafa bannemmotoka enkadde kijja tubeeramuko ekizibu zitekijja kuba kyangu mukama wange wakati nga tutunulidde namba plates zino zigenda fuluma ate zigenda fulumira ku digito mwe mugereka mutya ebisale by'emmotoka ujukira tugenda funamu charges ezenjawulo olwedde ku namba ezafu mwe nga mwe mugereka mutya ebisale kikyali kizibu lwa nsonga tuba tulina okuddamu okusomesebwamu ngaffe abatunda emmotoka gavumenti netuyita netutuuza netugamba nti kati mugenda kukola bwe buti ne bwe muti Eka sija kyenyinza kuwa magezo wakubuulira ndisobola okukitegeera gavumenti yenyini ina okumala okuvaayo etutuuze etusomese etugaye mugenda kola bwe munde ne bwe kwaweza ennamba empya zina challenge nene pate tulina amanya zigenda kutambula zitya oba zitya nga mwe kitwala kyo kukyusa namba puleti ebiseera ebisinga osanga oli avuga emmotoka olina alabako ennamba nga emmotoka eringa empya ennamba puleti nkadde kino kivudde ku ki sijja kugamba nti oba kivudde ku ki naye kati zino ennamba zino ezirika essaawa zino okuzikyusa okugenda mu manyago kibadde kyangu naye kire tulina kitegeera nga bwe nkugambye nti gavumenti erina okuvaayo etusomese etubuulire nti ennamba zino mugenda kukola bwe muti ne bwe muti naye kati bw'ovaayo n'otugamba nti tukyuse ennamba esa tetusobola kugaana kubanga gavumenti tetusobola kugiwakanya naye tugisaba emale kutusomesa kino nga tekinnajja bwe nakisomesa ntitukitegeera Nafe tujja kigendera kuti tusobola kwakanya nteekateeka za gavumenti. Babongere mu bbanga ki? Babongere mu bbanga lya mwaka nga gumu okuva kati oba myaka ebiri. Abantu bakitegeere kuba abantu bakusomesa nnyo tegeere ennamba. Kati jjukira mulimu emmotoka ezimu eziyo nga tuzibanja. Kati tugenda kikola tutya ekyo. Nti ate tujje tugende tuteekeko ennamba endala. Uganda era mulina enkola nti ne banaabongeramu emyaka ebiri. Era kijja kuba kizibu. Ojja kubaawo tulina kyakwekwasa lwa nsonga. Bakwongedde emyaka ebiri. Tetulina kye tujja kwekwasa. Tujja kuba tusobola okukola. Nga munno omugamba nti emmotoka eyo wagigula naye gikomyewo tugiteekeko ennamba. Waba mulimu ennamba nga zikyali mu manya gaffe. Mulimu endala nga ziri mu gw'omulala. Tubasomese naffe be tuguza tubasomese naye ennamba eno tubaguzizza emmotoka. Egenda kukyuka. Naye nga naffe tukitegedde. Naye kati bw'ova eno ogamba nti ennamba zikyuke. Tosobola kuwakanya nteeka z'eka za gavumenti. Watugisaba. Esooke kwongera okukitusomesa abantu bakitegeere mulimu omuntu eyafunye sente ze najja n'agula emmotoka nga tamanyi kigenda kuba kitya kati oba n'omulimu gwa mirundi ebiri n'omusomesa bw'anaatambula ku kkubo otambula bw'otyo omusomesa n'ennamba naye kati tusaba gavumenti etwongere emyaka ng'ebiri gavumenti etunuulidde ekyobumenyi bw'amateeka tudde ku saidi ya gavumenti yekyo etunuulidde olowooza kinaayambako okukendeeza obumenyi bw'amateeka ngabo bagamba enteekateeka egenda otuyamba mukama ayinza okutuyamba ne obumenyi bw'amateeka ne bukenda naye era kijja kuba kizibu kuba twafuna kamera kamera zisobola okulondera ennamba zino eziriko na zino banaazireeta ate ziri zijja kubaamu ezi kubambulawo bulamba bungi okusinga ku zino kiyinza okubaamu ezi naye ngaate kino kibadde kyangu nyo kuba gavumenti erina kamera esobola okulaba emmotoka zino abamenyi b'amateeka bakoze bwe bati ne bwe bati kiri sinaba kukitegeera sikiwaako magezi nteekateeka eri nti nti bw'okuba ekitaala bino twadde tuyita mu kitaala ennamba ejja kuba connected ku cameras eziri ku bitaala okwo nga lisiiti ekusanga waka bakubiri baddemu kuba ekitaala tewali musirikale n'ogenda bugenzi kati ate awe wali obuzibu kuba bannayuganda ekigezo ky'okusomesa kubanga abamu bayita ku bitaala kijja kutuleeteramu obuzibu kati abagenze ku nteekateeka z'ebweru kale baka eri bekikwatako abatwala ensonga ez'ebyentambula mu ggwanga Uganda buki bwobalekere nsaba bakama bafa abali waggulu awo bongeremu okutusomesa batutegeere naffe tubategeere tuleme kuwakanya nteekateeka zaabwe kyokka kye nsinga okubasaba
Kati tuwenza tuwenzi. Manye gafe? Maga Robert. Ne yanza bibi okuchala ku BBS telefaina. Mbade mpulira mpulire. Kati nange njituse ko mukama wange. Tuwenza tuwenzi. Buterevu kutelefaina yafe gwochirowoza coach olowoza enteka teka akabanga kibawadde abavuga ebidduka ebyenjawulo nadala motoka boda boda ezenjawulo kabamala obango mukuru bwagambye nti government ekyeta kukulani kante erambika bulungi n'okuteekateeka abantu baayo mu nteekateeka eno okukyusa namba plate okuva ku namba zino enkadde okudda ku za digito gwekirowooza coach endowooza eno njikulekera mu ddiro lyo naawe atulaba essaawa zino BBS Refina olunaku olwaleero ntambudde nu batikalemera ku kamera ne ttiimu nene ki watambudde naye nyo okutumira ko mikwano gyaffe buli wakutaano gyamba mbayisaamu waliwo enabadde mpita saidi baita Mulondo Ramadan manager wa Freedom Properties nayisaawo naŋŋamba ndabira saimo ne afi era naŋŋamba mbaitwaleyo mufune ttuli yammwe abaagala nnyo buli ku makya ku telefaina nintumirako ne mwana muwala Sara abeera ku Entebbe Road nintumirako ne Ivan mbatumiddeko mwenna mwenna abagamba nti mwekuumirako buli lunaku ku telefaina yaffe mbeere bulungi wangala ai masomoji. Abo nno batunzi ba motoka nabo olabira ddala nga ekigenda maaso. It's not that they don't support, but they don't initiative nungi. Yes. Naye waino kubeera wa kaula akemotoka empya n'enkadde kubanga abantu basasula omusolo nabo. Yeah. Kaakati kitegeeza nti singa tuleete nnamba nga zezimu. Obuzibu bugenda kujja banaayawula batya eno ebaddewo n'eno. Ejo sima bachi atunuramba anyway tusigala initiative testina buzibu kale tujia.